Mukulike nnyo mukuumula okwo. We twogera ku bakyala be bakozesa oba bali mu office, bangi bakola nnyo n'ebiseera ebisinga tebatera kufungezebwa misaala awamu n'okukuzibwa mu mirimu egy'enjawulo gye bakola. Gw'omukyala gwe bakozesa, bintu ki by'olina okumanya ebisobola okuyambako okubanga nawe bakukuza, okubanga ogwo omusaala gw'okolera gweyongerako, ebisobola okuyamba okufuuka omukyala ow'enjawulo mu kitongole ekyo ate ow'omugaso ennyo, bye tugenda okutuusaako mu ggulire lyaffe erisinze okubeera ery'enkizo weekend. Kakati abakyala bangi abandaba nga bali mu bifo bya ofiisi era nga abamu ayinza okuba nga akoze ebbanga ddene naye nga tebamukuzanga, abamu nga n'okumugamba contract egenda kuggwaako. Nze nkozesezza abakozi bangi mu bifo eby'enjawulo bye ndimu kubanga ndi muntu nkozesa, nina ebifo ebyange bye nkozesaamu abantu ate nina n'ebitongole bye ndiko ku board. Naye bwegamba ebiseera ebisinga kyendabye ku bakyala abasinga beenyuma. Obeera n'omukyala ne yeenyuma, abakyala muveemu okwenyuma. Olumu nga ne bwebabagaya ekitongole nti bannange tulina omulimu gwa maneja guzze, ng'olina ebisanyizo naye n'otya n'okusaba, ne baga nti saba naga nti aa bannayinza ekyo sikisobola. Bannange abakyala, bw'oba oyagala okukula ku mulimu vaamu okwenyuma, vaamu okwenyuma olage nti wekkiririzaamu ate osobola. Ate abakyala abalala tebafubye kwongerayo kusoma. Bannange kankubuli, bw'oba nga bakuwa ekifo kyo nga kashiya, oli wa customer care, oli marketing sales person, naye bakuwa na degree, bakuwa na diploma, toyongeranga kuwa wadde certificate. Oyagala okukuza ekyo tokisuubira. Abakyala njagala mbakubirize nti muddeeyo musome mwongereko bw'oba nga oyagala okukuza, kubanga bw'obeera mu kifo n'obeera mu kifo bw'oti naye n'otayongerako ogenda kwesanga nga banno bakula bwe nga tokoze eki. Ate abalala abawala abakyala abasinga ddala abato tebapulaningira kuzaala, aba yakayingira omulimu ng'akyali ku levo ya wansi n'azaala buli mwaka ng'alinga akamyu. Kubanga nze abakyala mbalaba olinga buli mwaka azaala alinga akamyu. Kakati gw'oboli olimu abakukozesa ng'oli mu bizinensi ye n'obeera nga waakadda eri abamu nga yaakadda n'addayo mu liivu, yaakadda n'addayo mu liivu. Kati bannange abakyala, bakyala bannange mwebalirire, okitegeera? Eriyo abazaala bwe batyo naye nga beekozesa, abo sibalinaako buzibu kuba yayinza okuba nga yakibala nti y'omulimu gwe ogumu kuzaala, okitegeera? Naye kakati bakukozesa, bwe babeera nga bakukozesa wandyetaaze nnyo bambi ng'omukyalo, kubanga weepulaningira n'omanya nti kakati bwe mba mmaze okuzaala wakiwa nayitawo omwaka nja kuddamu nkole ki. Naye abakyala abasinga oyinza okuba nga omumanyidde emyaka egyo etaano naye ng'alinamu abaana bataano oba bana, neweebuuza yabazadde ddi, okitegeera? Kubanga si kibi kuzaala naye planning abaana baabo baspacing emuko kwegamba kikuyambe, kubanga w'onoobeerera maternity leave akafo kajja kujja bakawa omulala okafiirwe, okiraba ndowooza? Ate ekirala abakyala ekibaliko abamu bakomplaininga nnyo, bakomplaininga kwegamba nze njagala nnyo kuba n'abakozi nga mwenna ngamba nti kola ekintu kino nkwongeddeko kino ojja kitwala with grace ng'owulira nti tekikumenye. Kakati ife abakozesa bw'otunuuyo muno nga nti omuwadde ekintu naye naakomplaininga nze era bannange kakati nze owulira okusungula kakati ono bannange bw'obeera ku mulimu nga tebakuwa buvunaanyizibwa bulala manya nti gwe future yo okitegeera. Ate eriyo abakyala nga balina obuyisa obubi ku mulimu nga bayombi nga bageya nga balina entalo, bannange abakyala mweddeko, ekyo ekintu omukyala ku mulimu kikulemesa, tosobola kukula kubanga era tumala balina olugambo oba oliawo nga gwe mukama waabwe naye nga bakuwuzuumyako olugambo, batumanya abakyala nti olugambo okutambuza ebigambo. Kakati tweddeko obeere nga gw'ojja, mind your business, do your work, kola omulimu gwo, va mu ŋŋambo, babeera n'entalo ne bayomba ne beeteekamu obukuukuulu. Nze nina theory yange nti when I come to work nyingira mu ofiisi yange nkola mirimu gyange ne ntambula, saagala bu clicks owo. Era ffe ng'abakozesa tuba tubumanyi, omanya nti kiliki y'ono ono yalemesezza abantu okufumba, bemba muli mu hoteri agate tujja kubasaavinga oba n'abaze emmere tujja giteekamu omunnyo mungi, okitegeera? Ndowooza kakati bambi mbasaba abakyala ekyo mubeere nga musobola okukimpruvinga kubanga tosobola kukula ate sacrifice
omuchalo kubera ku top, it is a sacrifice. Abachala abasinga fina tuzala sigamba nti maternity leave baba tebajituwadde naye zolumala okuzala bwenti nzirayo nenkola wachiri ntandiko kolera waka because I love my job. I've always loved my job. Kugamba naye osanga omuchala ngataya kugamba nga teye olumutu ofayo noga nti kanefirize sigamba nti abana bafete tubagala naye wobo inacho yangala oina che wefiriza kakati bobanga oli wagulu bagwe muchalo oli minister kakati bobanga ozadde noga nti ate meeting abantu emergency tokoze echi osobola okubeera waka ngo ino mwana wo muto naye no sigala ngo okola eranza abachala banji mbe encourage zenga bomalo okuzala ne wobo oli wakakola osobola kujanga yona ku lumu wiki olaga abantu nti omulimu okola chi naye abachala abasinga bwamala bwabena mulimu myezejo nesimu tajikwata ne womugandi mamange tukubide tuti sagala kumanya akasagala kumanya naye omusala ogumuwa okiraba kati ekintu ekyo baba tebakikukase naye bw'okikola olaga mukamaawo nti omulimu ogwagala okiraba nze bwe nali nga nfuna omulimu gwange nabeera director ku myaka 26 naye nafuna omulimu guno nga ndi myezi nali pregnant nga mbuzayo emyezi 2 nzaale naye nali pregnant by about 10 months about seven months. Ngandi rubuto ra miezi musanvu. Neba mpo omulimu ngate gwa buvunanyizibwa ngandi director. Naye nga probation ya miezi 3. Ate ngenda kugamanga rubuto ra miezi nakole miezi echo. Nenzala. Naye nengandi naye banange nakajja. Bampa de chifo chiri senior. Era wakanda mera yo mwezi oku. Nengandi nenga mukama wange munange nze njanga kujanga yero nakunkole. Eranga mu wiki nzijamu enna kubiri ate nga sikeera mmala okuyonsa omwana wange ne mutegeka bulungi nnyo nengenda nenkola ki nenkola okiraba nenzija ku ofiisi kubanga osobola okuba n'omuntu ategeera nomanya nti abamu tukkiriza nti niwoolwesika bebiko ojja nako n'obaako byokola n'oddayo era nze mukama wange ebiseera ebyo yagaa nti this is a very hard working woman. I left that mark. Kati olumu bibeera bintu bitini oyina omuntu akukozesa oli mu supermarket okimanyi nti business ye naye aliwo survival oli ayina akaduuka omukolera naye gwe n'obeera nga toyagala kumanya fe abakyala tukola paka ku myezi 9 ng'okola and you active okolera ddala naye abasinga ne beteekamu obugayaavu bikibikibiki bannange ebyo mubiveeko oyina okubanga kuba bw'oba oyagala obuwanguzi kubeera kwefiriza bw'oba oyagala obuwanguzi kulimu okubalansinga kubanga omukyala oyina obalansinga oyina abaana oyina omwami oyina omulimu abamu basoma byonna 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 oyina okufa ate oyina n'ebirala byokola oyina okufuba ng'obalansinga si kyangu sijja gamba nti kyangu naye kwewaayo n'olwekyo okwewaayo okuba obanga oyagala okulinnya eddaala mpozi ng'ojja kusigalawo olyawo empisa ku mulimu gw'okola bye bimu ku bintu eby'enkizo ennyo ebiyambye abakyala abalala okuzibwa mu bifo eby'enjawulo bye bakola olw'ensonga nti we batuuka ku mirimu gyabwe bakola ebyo ebyabaleese wabula tebanonooza birala ku sayidi eya bizinensi oba ey'okwongera ku nnyingizaayo oyina okuba nazo olw'ensonga nti kikuyambako abantu okwagala okukolagana naawe ate mu bantu ebiseera ebisinga mwe tujja ssente tugendagendako mu kanyomero kaffe akakatale k'ensimbi nayo tumanye ebifaayo abantu b'owangaaliramu be bakufuula ky'oli n'olw'ensonga eyo engeri gy'oguli nti mwezi gw'abakyala mbakuutira olina okubanga oliraana oba okolagana n'abakyala abagenda okuyambako okuzimba katugambe oli mu bintu bya kusomesa olina okubanga obeera nnyo n'abakyala ate abakusingako abasomesa abantu b'omu yunivasite abasomesa abantu abali ku masters level woba ng'oli primary teacher
kubanga obeera n'abantu abakusingako bakusomooza nawe okubeera nga oluubirirwa okubanga bo. Kijja kuyamba gwe ng'omukyala ate kijja kuleetera okweyongerako maaso eyo. Nkwebaza okulaba program Ensimbi n'emirimu nange Omumbejja Ndagire Leillah. Nga oba olina ettaffaali lyonna lyoyagala okwongera ku programu yaffe, osobole oyita ku mukutu gwaffe ogwamugattabantu ogwa Bukedde TV 1 Facebook page. Ate komira mpeera abankuumire musule bulungi mweraba.